Nga akomira mukago omwezi guno birungi Patricia yakatema yaliba musi Ibrahim ngomwana Patricia Choncho oyemyaka 11 mbatali we we bali ku police mukono anga manyu kwenza alono tamuzalira yo pe bolonjo kanti mugambe ne je simani ogona azala kubata azala kubanga nabayo nasifunya Birungi omwana yamugabira kisito Fred nga kino kyajja musimbira n'akabanga agamba nti yandibadde birungi okumugaba ku omwana gweyekuliza kuba yamusiriwa wa myaka ebiri. Bange buno wonna emyaka munaana abantu banda bantu banima nsaawa. Sente zampeddeko third term mbale mperekera omwana wange mpaka ku ssomero. Waite nakontono ne bagenda musaayi mu ddwaliro lya MBN esange muna kisero kebera endagabutonde. Olwalira b'eddwaliro basomye byavudde mu kebera endagabutonde ng'enjuyi zonna zibadde okuli kisitu Fred Mwesi Ibrahimu Birungi Patricia n'omwana kikyonkyo. Kyokka kisitu ayagadde okudduka nga tebannasomye bivudde mu musaayi ne bamukwata. Dr. Antinachimira kawo yasimye vudde musaye ngabira kanti olika kwate kunako mwana choncho tiwa musisi. It is practically proved that Chisitu Fred is the biological father of Chichoncho. Nachimira badini alipota billing abageragenya batata ababili okuli ya musisi ne Chisitu ngi ya musisi batikwatagana na mwana olu ya Chisitu ibadde kwatagana. Nachimira kubiriza Chisitu ne musisi okukwatagana bakuzo mwana oyo. I know kukiriza ebintu bibeerawo. Results baziba zino results siseza kuogerera. Nachimira reporters kwa sizo msirikali kuva ku police mukono na abasaba ntu baba watamatinda bivuddemo wademo gena mdwali lidala. Mwesobola kwesalirawo abeera takkiriziganyiza n'ebivuddemu okubeera ng'okeberera ewalala n'okompeyaring the results. Bafulumye wabweru wabula musisi akaabye omwana bamubuuzizza nti batagenda naye ngeno bwamukuutira okusoma ennyo atuukiriza ekirooto kye ky'okufuuka omusawo. Kwagaliza mirembe owulidde njagala obeere mugumu eneso girayo muganda wange girayo mama sawe eno nkuse anko naye toguma owulidde mama guma njagala oko obeere ng'oyagala mama owulidde nakugamba nakugamba mama tebakola ki tebakola ki mama mama tebamutyawa owulidde guma njagala ogume njagala obeere mugumu owulidde njagala osome oyagala kubeera musawo njagala obeere omusawo njagala okusome mwana. Ate birungi asibye musisi amusonyi n'agamba nti yagezaako nnyo okumuzaalira nebirema. Yakulira ekibiina ekiyamba abasajja abatulugunyizibwa abakazi ekya Main Protection Law Benim House yayogedde n'ekisitu n'amusaba okulirira musisi essente zasanyiza ku mwana musisi n'akigaana. Katonda amusasule biri bitindi tu bataata babi taata yennyini ne taata badde alabirira. Sirina kintu na kimu kibayinza kunsasula saagala kukaaba kibayinza kunsasula mwana oyo okuva ku myaka ebiri ng'ali wano kambaleke kama ali basasula. Kama ya kumpa chenkoleredde kino kibere kya kuyiga eri buli musajja kunganya akasente uleta abaana babakebere mwana kirungi nnyo n'omukebeza nga mutonga tanakula kati omwana omuwala oyo agenda kusigala ne peni tegenda mufa ku mutima agokebeza lwaki egwala lyonna lyafadda abakyala mweddeko Mutebi Suleiman ya kusakide gulin ku Bakede TV singa muwendo. Tuwali muwendo kukusinga. Weya kusinga. Tuwali sinda zikusinga.